Bobi Wine. Bobi Wine yatu exposinga bwe yali Kawempe ne wabeera ekifaananyi ekibi nnyo eky'embwa. Embwa eri mu kusika ku ku muwagizi wa Bobi Wine bendera y'eggwanga eri mu kugiruma. Naye kati kankankubuuze, embwa eza security mu Amerika, endwanyi z'entalo oba ezifefetta babbi, ekyemanyi embwa y'omu Amerika, Bungereza, Israeli, Germany, Russia n'ensi endala eba erikogonayizinga bendera y'eggwanga, naye kyatulabisa okusanga ngu n'embwa zaffe tizimanyi bendera y'eggwanga. Embwa naye kati bwe bakibuuza Luko Yesigire oba omulala yaani, nadda mu bya manya biki. Bwe bakibuuza akulira Electoral Commission, nagamba aa ebyembwa ebyo bya security nze sibimanyi. Naye mu byaddala twaswala. Kya buswavu nnyo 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 embwa eya security y'eggwanga gye bayita K9 unit, K na biki mwaba bimanyi, nosanga embwa y'eggwanga temanyi ngu bendera y'eggwanga eno, bendera y'eggwanga kino kigoyegoye oba kino kitambaala, kubanga embwa eyo weyandirabidde bendera eyo egikubira saluti. Waliwo abadde tamanyi nembwa zikuba saluti. So naye kati oli yakitwala nga kya bulijjo, naye ekifaananyi ekyo yakikuba oba omusirikale yali akuta embwa eyo, embwa eruma bendera y'eggwanga, wandibadde namukomera kati. Yeah. That is treason. Tokimanyi? Singa kibadde kirala nga kappa oba mbwa za ku kyalo, naye mbwa eri trained neeruma bendera y'eggwanga. Ako karaba. Naye akulira ekitongole ekyo wamulabyeko alina kyayogerako, bali mu kunywa amalwa. Byabakama jo yasisinkanya beesimbyewo mu kalulu ne bamubuuza, ssebo Byabakama, etteeka ligamba ki ku bantu bamaze kulonda? N'agamba wadde etteeka ligamba ebyo, waliwo polling station eziri ezirina space ntono. Kati Byabakama, polling station okubeera ne space ntono, constitution egamba ki? Wano tuli ku mateeka. Ye Byabakama chairman wa Electoral Commission omulungi, tukwagala nnyo bambi. Kati Byabakama Nze mbuuza, constitution egamba ki? Kubanga Bobi Wine yabatega akakodyo ke mutategeera. Kati saawa zino no n'omuntu asembayo amanyi eteeka liri mu constitution ebitaliwo mabega, kubanga kati bw'owakanya ekintu abantu ne bakitinkuula. Constitution egamba omuntu bw'amala kulonda alindirira mpaka balangiridde space ya mita 10. Otegeera ekyo? Kati mwe mutanateekako polling station ezo zogamba ngu space zaabwe ntono, muzitegeka kuziteekako ezo polling station, timwalowooza ku kyabalonzi kulinda bye balonze mu mita 10? Otegeera ekyo? Naawe weebuuze, Osobola kuwa abantu reason ngu ekitanzaasiza abaana nazimba akayumba kakyuyi kimu. Kati otegeeza ki ssebo kugamba ngu abalonzi balina kulonda ne badda ewaka? Naye ekibuuzo kiri bwe kiti, etteeka ligamba ki? Ewulira, constitution egamba ki? Chairman Byabakama ne bamuwa amagezi agagenda mu palamenti bakyuse etteeka eryo. Kati who is violating law? Kubanga eno mugamba mwe abanoonya obululu mugoberere amateeka. Naye chairman electoral commission oli kumenya mateeka kyere tuku. Chairman electoral commission, bino singa mwabikola dda, gwe wandibadde oyimirira ogamba abantu, banange bwe mumala kulonda ye nze nga chairman wa electoral commission Byabakama ye etteeka litugamba kulindirira ebinaalangiridwa, mulindire mu mita 10. Kati bannayuganda bannange, ku lw'okwagala kaluulu ko, bagamba batya, akali free and fair, why not free and good? Fairness nevaawo. Mubeere mu mita 10. Kyembuuza, bwe bamala kulonda ne bavaawo, ebyo munaalangirira munaaddamu ne mubayita? Nneebuuza nze ng'owa NRM, ate mu kalulu akagwa Nupu yatubba obukadde akakadde kamu k'obululu ke kazeeyi 1 million vote oba votes. Kati chairman electoral commission baaba obirabye, anaakuteeka ku pressure. But remember, God is good all the time. God is good. Kati chairman wange omulungi, omulamuzi Byabakama, oli mu kugezesebwa nno. Ee, kati gw'osangulako history wo w'obulamuzi, kati bajja kuddayo mabega balabe emisango gye wasalanga, watula mu misango emeka, eriwa gye wasala emituufu. Nalabye ne UN Department of Human Rights efulumiza statement ku Uganda mu buwandiike n'omu vidiyo, kubanga gw'ojja kugamba UN teyina mugaso, ebibadde mu Israel ebadde tebiraba, ebigenda mu Venezuela. This is Africa. UN ebeera n'amaanyi ku mawanga ga Africa, European Union ebeera n'amaanyi ku mawanga ga Africa, kubanga ge gatufuga. Ehe, naye ki? Aha, kasita nze ndi tubonga naawe, tubonga naawe, kyekyo sevo. Eh, eh, annange.